Mugezi sebo ozukidde ngambye lero kanzuukire mbeyo mu bafu ojja wano ku Crown nzijja kwa ku Crown Japan genda tuze mukulaba ng'oli wano ku Crown Japan ndi mu bantu bange abawansi be bano bennyini bw'omuntu owansi ali bulungi kati toyogera ku Ssaalongo Crown Ssaalongo Crown Japan joze nnyo n'akisuku ayinza kutukogonya ku bintu kino ekintu twakitandika ate nasinga wakola booti n'ogabira abalonzi ebintu bino eno singa naye wafuna kaadi abalonzi era nsazeewo okujja okujjukiza abantu bange abawansi mwenna gye muli mujje omusajja atuwadde buwi naffe tubeereko n'ebintu by'abagagga mu mayumba nga firiji waliwo guno oguntu ogwoza engoye washing machine baguyita ni pack machine washing machine ogwoza engoye mujje mugufune waliwo kino ekintu kyenda bagikuwadde ku sente mmeka bava kumpaawo saate 15,000 Ssaalongo kiki kyo olunaku olw'enkya kankubulira kiriwo olunaku olw'enkya eno operation Lwesemba twagitumye bye Black Friday ekyanganya buli anaagula wano boogere alina ovaawo ne pakoleeta bwogulamba kuwa pakoleeta yabwereere ekyateri kutunda pakoleeta nga nnya basigalawo mujje olunaku lw'enkya soboka ola ebyalo mujje abantu bange ab'omu Katanga bwayise nakunya katoogo wonna gulambiro n'abaafa nga okwalinamu obulamu mukaleerwe abaana b'e Kabeere abaana b'e Masaka abantu b'e Makindye olunaku lwankya bye Black Friday era ekyo tugenda okukozesa bye Ssaalongo tumuguleko ebintu bigwe mu dduuka agifule kyaki asobola oteeka mu kyaki naze ndiga mugambe anoonyezeeyo ne ku keesi ezikozeeko ez'abafu tetutunda bipya ate keesi nziina nga mpya ey'abafu nga mpya yammeka bwereere bwemuti bwengula ey'omukulu mumpaaka omwana naye mujja tugule ebintu bino bigwe mu maduuka nze kanzirayo noonyemuko